be engage mu tulo ku sorting issues ekiriza kati fa abasajja normally kitulina ye ego ya bono nchidamu omukyala buli lwolikola ekintu ekinzisa amadaala nempulira nga sikyayi mayinja aomba sikyagala kuwuliriza nomba sikyagala kuwuliriza ate n'omukyala afuba nnyo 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 okulaga omusajja ono titolina kyoli without me you are nothing so the egos clash kati ego zezo ngozongeddeko ego zijja genda n'omwami kuba you know obusajja owulidde biro katobi agamba nti omeza akasajja ku mutwe nakyo ebyo byonna oba ku mutima it's an ego ego thing kyagezaako kuemphasizinga naye n'abakyala nabo benyini tulina obategera nti they are very emotionally carried away and entangled buli lwotegeera engeri gy'obalansingamu emotion z'omukyala omulina mu ttaala so